sawa ya fe yokubiri ko chalabye mikolo nembaga we bali kubayo mukwano bali kunyirira omugole we bali nayo kwekola kongo mukolo gogwa gwankubuza ko banaye muri banji sinza bamenyana yemwe na je musinzira kuberanga mulabate bagole banamwe mbabuza ko na waltanaleta mukolo mukwano yangwa obo leta cd obo twitter ne tujeyo joli ngo mukolo chaguteka teka yangu obukinge mukwano tukulagira ekifaanani ekyakabi tukulage mu sawe za kabi nga buli omu atudde waka asuubira kubeera ngaate alaba mukologo kakati yene embaga y'abamulindwa Ruth kulabako mulindwa n'omwagalwawe Joshua Rajabu mulindwa ali ku nice hall uma show awe nyini erugogo njagala olabe ntimba basalawo okubeera nga bakozesa kakala kali akenyini akalaga omukwano oguli oguli pure white and gold njagala olabe babatimbira bulungi yali ntimba ya munda keki naye ina kyenzijukizo bagwe kujukiza ki njagala olabe naye yali nungi nnyo balinga bakola lonchi mama muyimbi ku muyimbi tovaawo omukolo gonna ate tugulaga Twasokera mu church wali ku lutikko enna mirembe. When I found you, I found somebody who cares. When I found you, found my most intimate. Abagole abasajja bali bambadde amasuti nga ga white n'empale za black. Ruth yasalawo kubeera nga akozesa limousine yemu ekika kya V8 eya black wamu ne motoka entono ezaleeta emperekeze wamu n'abaana abalala. When I found you, I found the rest of my life. When I found abawala bo basalawo okubeera nga bambala engoye zaabwe eza gold nga bataddemu ne ka red akatono okugeza ng'engatto. Ate ye metron yayambala olugoye lwe olwa red nga luliko ettaayi mabega ya gold ne ka gold akayitamu akasaamusaamu. Ruth lwajjayo nnyo figayi anti ye olugoye lwali lwa V-neck naye nga gown eyitibwa mermaid gown bambi yamugjayo nnyo figa era nga yalabikira ddala bulungi. Abasinga bakwata ebimuli mu ngalo naye ye Ruth yakwata pearls nga ziri mu form of flowers. Salongo Makubuya tata wa Ruth ye yamukwata n'amutambuza okuva we batandikira paka ewa Leverand eyabagatta era n'amukwasa. Joshua and Ruth, the vows you are about to make are to be made in the name of God, who is the judge of all and who knows the secrets of our inner hearts. Therefore, if either of you knows the reason why you may not be lawfully married, you must declare it now or never. No reason.
I have no reason. Joshua, will you take Ruth Kulabako to be your lawfully wedded wife? Will you love her, comfort her, honor her, and protect her, and forsaking all others, be faithful to her as long as you both shall live? Yes, I will. Ruth Kulabako, will you take Joshua Mlindwa to be your lawfully wedded husband? Will you love him, comfort him, honor him, and protect him, and forsaking all other men, be faithful to him as long as you both shall live? Yes, I will. Who gives away Ruth to be wedded by Joshua? I, Joshua, take you, Ruth, to be my wife. To have and to hold, from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer. In sickness and in health, to love and to cherish, until death do us part, according to God's holy law. And this is my solemn vow. Ruth, I give you this ring as a sign of our marriage. With my body, I honor you. All that I am, I give to you. All that I have, I share with you. Within the love of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Joshua, I give you this ring as a sign of our marriage. With my body, I honor you. All that I am, I give to you. And all that I have, I share with you. Within the love of God, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. In the presence of God, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, and before this congregation, Joshua and Ruth have given their consent and made their marriage vows to each other. They have declared their marriage by the joining of the hands and giving and receiving of the rings. Therefore, I proclaim that they are husband and wife, the Mlindwas. Therefore, what God, the Trinity, has joined together, let no circumstance put asunder. And everybody say a very big amen. Kina maso neba signinga certificate ezali zikakasa nti bamalirizo bagata bulungi.
ya Katonda Kitaffe, mu linnya lya Katonda Omwana, Mukama waffe Yesu Kristo, mu linnya lya Mungu Atukuza. Sautiko na mirembe. No, bagenda maso nababera nga whole yonna bajijuza decoration ya white and gold. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, burn with me, sway with ease. When we dance you have a way with me, stay with me, sway with me. The dancers may be oluvannyuma lw'okubeera ate nga twasoose mu saloon, saloon yabadde waka, nyongera okujjukiza, twavuddeyo ne tugenda ku Lutikko e Namirembe. Tufunye obufumbo obutukuvu, sinze wabula ngamba Rajab n'omwagalwawe kulabako Ruth, ke kaseera okubeera nga tukutuusaako kye bayita embaga mu main hall wano e Lugogo. Mbaniriza nnyo abalabi baffe abalungi, gino gy'emikolo n'embaga egyabukedde. Omukolo gugenda mu maaso, nyongera okubuuzaako n'okukwaniriza ne nkugamba kakana tugenda mu maaso n'omukolo gwaffe. Ekyata aba Rajab olunaku olwaleero asazeewo okubeera nga yefunye obufumbo bwe obutukuvu. Taata, munange mwebale kunyumira mikolo. Kale nnyabo. Zeemu ne nkusanga omulundi ogw'okubiri. Nange nkusanze. Owulira otya? Mpulira bulungi kubanga tekiba kyangu. Omukolo gutuusa ku ssaawa eno. Ngera bw'ogimanya emikolo gibeeramu okusoomooza. Naye byonna byonna twebaza Katonda kubanga tusobodde okubeera bwe biti. Ebale kuzaala mwana n'okuza n'obuulirira paka ate kukula lino. Ekyo kyonna omuzadde azaala naye Katonda mu byonna ye mukulu. Kuba watali Katonda gwe kyoyinza okuba olina ky'oyagala naye Katonda bw'aba takuyambye tosobola kukifuna. Kati byonna Katonda mu byonna y'asobola okutuukiriza ebigendererwa byo n'ebirooto byo. Oyeye taata, kakati ne maama naye ndowooza mu mwaka kisa, mami munange njagala obeere ng'osibira entanda Rajab. Ffe ekitubeezaawo tuli bakkiriza, mugamba nti kandiyita eryato, omugoba waalyo ye Yesu gw'alina okwekwasa. Bwe banaamusembeza byonna ne baba nga ye Mukama waabwe, eryato bajja kuseeyeeya. Akade mulindwa ke twalinze dda bannange, obudde bwa bugumo bannange. Ruth ayambadde gown, obeeno mmotoka kyategyajiddemu bannange, naye ongambadde sigirabangako VH bannange. Ruth akoze ekitabangawo Metro, nine best man nga nabo bakyananye. Oli otya muna? Nze ndidia. Muli mutya? Mukulu mwebale kuteekamu ssente. Sakyamukama mukwano. Kubira organized. Mwebale kutusabira buli mikwano gibaddewo. Tulina abantu bangi nnyo abatuwagala, abatufaako, buli muntu gw'olaba omunda. Lyatutegekeddeko. Afubye okulaba nti tuli organized. Nga tetunakubuuza nnyo ani akudizayininze lunaku lulwo. Thank you. Okay. Abalaba Bukedde TV. Erinnya lyange nze Ruth Mulindwa. Olunaku olwaleero lunaku lulungi nnyo mu bulamu bwange, mbulamu bw'omwami wange Mulindwa. Olunaku lulwo embaga yaffe. Era ekirooto kyange ekimu ku byo kyali kya kufuna mwami ng'ono, mwami Mulindwa, era n'okumufumbirwa. Yes, sir. Wamujja wabamukuwa bubwi, abamukulu n'agwa.
era ndo zamwami mulindo yava muguru agwa kubanga ali heaven sent omwami ono twasinkana ko mu kibuga mu forex bureau mu mukwano gwa muganda wangomu era groomsman atuddawo basoma bonna naye yajjanga ze kumulaba kolomu nansinkana ndoza nanjagala netandikira ne tubalaba mikwano finally nangamba handoza gwo mukyala gwe njagala okuba naye so here we are mamulindwa nkwagala nnyo mukwano webale kutuukiriza biroto byaffe kuba kino ekiroto si kyange nzekka naye era naye kiroto kye webale kukkiriza kubeera life partner wange kusuubiza okwagala era nja kukuuma paka bwe tunaakaddiwa tukuze n'abazzukulu abalabi ba Bukedde TV amanya gange nze Mulindwa Joshua nsanyusa okubalanga muli ku lutimbe lwa Bukedde TV ku lunaku lwange olw'embaga nfunye omukyalo w'ebirooto byange Ruth kulabako kati afuuse Ruth Mulindwa yono omukyala buli omwami yenna gwe yandiyagadde okubeera naye naye kyamukisa mubi kambakiikirire omukyalo ono wampisa nnyo ate mulungi nga bw'omulaba abalala bonna abakira akayimba kemuwa naye obuli bwo obwavu ne babuli bwo obugagga nja kubeera naye for better for worse. Empereka zetu zongera bagara basaba ne banyabo. Best man ne metro na watu bongera ku bagara basaba ne banyabo. Metro ni kone chi. Empereka zetu kaide chintu. Chocho engalo suzulira. Engalo saidi ya Joshua te kuba engalo sibategera. Saidi ya Ruth engalo za mwezevete. Abana mu bongera engalo bana basaba ne banyabo. Okay. Aha. Metro ni digida digida muziki. Best man metro na kulia wa muziki gwe sikutegera. Kutevede. Okay. Selecta kanga mwao. Kale Joshua ne Ruth bagana tukulewo mukolo kuno mutambo. Abakole nga kasera katuse bayingirawo no muyimbi Catherine Kusasira. Catherine Kusasira. Akalu! Wenda kulaba na vuga tena wasamba wako. Checho Katari Kusasira huyu afeta baba ya fe. Ubile negeja. Mkira bayongo. Wasi mairinga bote na mbura maje. Itambula yenda. Bitch! Akapapi mbuke weku wako. Wasi mamuli. Kewa mbuka buta mungu kongo uchimanyati. Mkwe. Ebi sobe. Engalo! Engalo, engalo. Lebwe matude kumulyango kulowoza be. Ena mubire cha wateka. Ana mutima wakukuba mwe bituli. Jangola be, mpepewo akabukumo. Ayagala nkulita akalulu kaluwa. Jangola be, omukana kwaje kwa panika baby. Nalalira. Mazima wankasuke na mubire mpisi nganya na nyanyi. Mazi mara chempi se yo ne vanyi mbiranga. Jangula me, omukono kwaje kwa panika baby. Mazi mawanga tukena mubire mpisi nganya na nyanyi. Jangula me, ebe tambula chempi. Akalulu kama kore kariwa. Kati isi katakuwa. Bigide, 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 bigide. Bigide, bigide. Katharine ng'amaze okubayingizaawo era abayimbi ab'enjawulo bajja ne bagenda mu maaso okubeera nga tebasanyusa ku bantu munanna omwali Goodlife Hilderman nabo bagenda mu maaso n'okubeera nga basanyusa ku bantu
Nga bama mwiniza akadeke chumele katoka Iranga Ruth ni mwagolawe Joshua Begagulawo okulia Abantubo nane valia Nge chumele chwebe Basala cake Eyali mchifana ncha Prince William Yamune Kate Iranga bagen Nga bama lizo kusala cake Bagen lo kuchusa Nga bakumye wo kuchusa Kanto wanono Umwana mwala ya sala wakubira nga kumira wu mufitting dress ye yali ya white na silver Nangu mviri wanunu notu ya chusa nyo wavula ya yombi ya mfimuli msaiti Cisco. Alani banke ya muri wa mwera ke Semwe kwe kama nkuwe Bishibyo mali mula kompoka Semya lafu bya nima Nema gamba ni kapulu Kakongorilo Nansa mekwa mushine chitu Makulu kumi belu balukuto Nalusa mandu kuba budinda Manyiti woli nyamuko Kusha wakati mubisiriko Yani asigala ngavu gendima Narinye mune muisa wa mwaka palo Baba mubisalu Zena lima nijenge Hala! Nekwe mfuganze mumani Yashinko nete mate kuluno Kazeye mutoku haiwe Katide dindete Wa mamu